Mirundi mingi abazadde bwe baba bakuza abaana, abaana abawala be basaako essira olw'abalenzi ne babasuula muguluka, ekiviiriddeko bangi okukula omuwawa, empisa okunaabuuka, ne beenyigira mu mize emikyamu, era kye kimu kukyongedde obutabanguko mu maka. Kino kye kiwalirizza ekibiina ki Rotary Uganda okutandikawo enkola ey'okubangula omwana omulenzi gye batongolezza ku ssomero lya ndege SS mu disitulikiti y'e Luweero. Nabo bwe babadde batongoza enkola etuumiddwa Men of Valor mwe bagenda okuyita okugunjula n'okuteekerateekera eggwanga, omwana omulenzi atuukiridde. Bw'abadde atongoza enteekateeka zino, Edward Kakembo Nsubuga, Rotary Governor wa Rotary District 2013, ategeezezza nti baluubiridde okuzza empisa mu baana naddala ab'obulenzi ezirabika nga ziserebye mu mulembe guno, nga kitandikidde ndejje wabula kyakuwunyisibwa ne mu masomero amalala. Banywa omwenge, ebiragalaga, amakomera gonna gajjudde baana balenzi, amasomero abaana balenzi basinze okuva mu masomero ate ng'omuwala asosowaza ennyo ku mulenzi. Kale ne tugamba nga ffe aba Rotary katuveeyo twanukule omulanga guno, tulabe ng'omwana omulenzi tumuddaabulula, osanga ne gavumenti yenejja netukola kino etugatirako. Dr. Charles Kahigiriza, omukulu w'essomero lya NDJSS, agamba nti bakirabye nga kye kiseera wabeewo ekikolebwa okutasa eggwanga ery'enkya, era agamba nti ensonga eno evunaanyizibwa ku buli omu. General, kino problemu ya ggwanga lyonna nti abaana abawala bwe baali empowered by government, government byajja ne policy okuyamba abaana abawala nabo okuvaayo, ate abaana abalenzi ne beerabirwa. Tugamba nti abaana abalenzi bano twali badde tuteekawo kilabu mwe basobola okuyima okuyambibwa. Kamumvi Josh Wilson, akulembera bayizi banna aba Men of Valor, agamba nti ekibiina kino kyakubayamba nnyo nga kibagonjola mu mpisa ezigwanidde n'okubatangira okuyingira emize egiyinza okwonoona obulamu bwabwe. Obuzibu bwe tulina mostly nga ffe abaana tetufunye nnyo mukisa kubeera ku platforms nnene kwogerako eri abantu n'ebiki bye tusanga ebizibu byaffe ffe ng'abaana, era club eno egenda tuyambako nnyo okugezaako okubi expressinga eri abo abantu abasobola okutuyambako mu society. Abalenzi tebafunye nnyo kubuulirwa kumala ng'abawala, era kitwongera okutuzaako emabega. Waliwo n'ekizibu eky'obutamanya, olumu abalenzi abamu tebamanya nnyo responsibilities ze balina mu society yaffe neya leero. Doreen Nakajiri ne Samuel Kawoya, BBS Terefayina. Okufaayo eri omwana omu.